Selector Tasha muwe akayimba ke ate kamulete agabule omwana we omulenzi we.
kale bw'atyo Tasha yafukamira n'akulisayo omwami we n'amugamba nti welcome back. Kati Tasha ne Ronnie sigenda bagamba mukole kino, mwe mukole buli kimu kye mulaba nti sisaanidde, mwefuule nti tewali n'omu abalaba, mwerage amapenzi, mweriise, mwenywese. Nze nja kuba njogerera firimu. Eddeezi lisoose ne likangakanga mukaawo ne ligamba waha kyeshole kyanoze omunnyo nanga nyongeraako awo. Namugamba naawe tonkokoonya nnyo. Konna bw'atyo n'agamba kampe nkalye namuwa kahaaga. Kale no naye bw'atyo omwana mulenzi Ronnie akyamuwa ekyokunywa. Houseboy yakamidde bulungi nnyo ka juice okuva mu apples eziri nakyo. Bw'atyo n'amukwatako mu kirevu n'amuwa n'anywa. Bannange kale nawe Ronnie kale ekiri eno lavu yo mpitirivu. Tasha amwongedde ka juice. Kale bw'atyo ne mwana mulenzi Ronnie nayisa ausigal namugamba leeta emmere ya maama. Maama naye yavudde ku mulimu ng'akooye. Nagamba nja kuliisaako mukwano newankubadde gw'oteeseteese, naye amugambye ekitole ng'ompadde kya yero temulimu kya red. Akiganye mulonderemu kiri ekya red. Mama yaganye ekya red. Kati ate bakigase yero ne red. Tasha ali wano alina ekyejo bakuwa kya yero kya red. Wangi Tasha. Yes, naye nga bassebo ne bannyabo nga bwe tugambye nga mukulu muyenje bakyatwala mu kanyomero kano. Nsaba abalina ebirabo tubiteeketeeke DJ agenda tuwa akayimba oluvannyuma lwa wano ate tubenga tufuna ebirabo ebyo. Omukwano guli wano. Amugamba ne daddy naawe abantu batulaba. Amuganye ngenda bikuzirira. Babagambye abantu abayina omukwano. Kale bw'atyo amuletedde ak'okunywa nako namugamba mami can you please take a sip. Bw'atyo namunywesaako naye. Kale embeera bw'etyo. Bassebo ne bannyabo nja kusaba abagole baffe ate bajje bayimirire wano. Nkozesa eddakiika 8 ab'ekkanisa ze bampadde oba aba church. Yes, akatebe tukasembezewo awo wennyini wajja kumala akatebe we kali. DJ nja kusaba ogenda tuwa akayimba akajja mu mbeera eno buli eyasigazza ekirabo. Flesh of my flesh, love of my life, I take thee forever. Baby, this is not just a song to you, it's a promise that I will stick to you, be good to you, true to you. Eyasudde ensawo bambi jangu oginone. Eyasudde ensawo eno omukyala Rachel.